togezangako kukaaba bwavu ng'omwana waawulira naddala omuwala. Togezangako kukaaba bwavu ng'omukazi awulira. Yingira mu ttooyi osibewo okakase nti teri awulira teri alaba obulamu obwavu. Oveeyo ng'olaga nti you are strong financially. Kubanga ogenda kutta amaka, abaana bagenda kwonooneka. Waliwo omwana gwe badde balimbalimba baagala mutwala awutu ng'agandinze ebyokuntwala awutu si kyekikulu, taata wange ajja kuntwala next weekend. Tonimba kunkwana nti ontwala awutu. Kati ye alinze kugamba omutwale awutu ati gw'ojja okaaba sente. Olaba bwaddayo eryage wadonga kuntwala waye. Mbuulira tulabe. Kubanga taata omaze okuclaiminga tolina sente. Okuclaiminga nti oli mwavu mu maka kiringa muntu kulangirira bwavu mu ggwanga. Obalibwanga ataliiwo, tolina ndagaano gy'osayiningako, tolina bujulizi bwowa, tebakubalanga muntu kasita omala okulangirira nti ndi mwavu. Kati omusajja olangirira otya ewaka nti oli mwavu? Tolangiriranga nti oli mwavu, bisobola okwonoona amaka. Ate tolangiriranga nti gwe mulaba ndi mugagga nnyo, kisobola okukugisa mu maka era n'ofa nga balunkanira bya bugagga byo. Be clever.